tugenda kuyita mbudde buki bufunda ekyokusooka musibye mutano banyabo ne basebo tubadde n'olukiiko lwa caucus amakya ga leero ne twegeyamu ku lutalo we lutuuse ku nsonga y'emmwanyi ekyokusookera dda twagala okwozaayoza bannaffe ab'ebitundu ebirala ngaba mujuki mbatekamwa aba western abavuddeyo nabo ne boogera ku nsonga eno ey'emmwanyi era nabo ne balaga we bayimiridde ku nsonga eno ey'emmwanyi eryo kkondo ddene nnyo mu babadde bagezaako okuwa ekifaananyi nti emmwanyi eno sina ya Buganda region nti ya Baganda kinajjukirwa nti mu bantu 79 be twayimirira nabo twayinamu ababaka abaali bava mu bitundu ebirala abaawerera ddala era lisiti mwakola bulungi abamawulire maji w'eggwanga pulezidenti w'eggwanga yavuddemu omwasi na General Museveni n'abaako byatangaza ku nsonga eyo nga caucus tutunudde mu kiwandiiko kye bino wammanga ne tubisalawo one honorable Yusuf Nsibambi honorable Lumu ne ndoza ne Medard Lwega Segona bagenda kutunula okwekenneenya ebbago lino ku stage eno kwe tuli era batubuulire ekiddako okukola so aka akakiiko nako kateerebwawo ekyokubiri waliwo era n'akakiiko akagenda okudda mu kiwandiiko kya president line by line letter by letter kubanga tulowooza nti ekiwandiiko kye kyeyafulumizza kikyamu tekiri ku musingi mutuufu n'olwekyo tugenda kukijungulula tumulagire ddala nti omulundi guno ebintu tiyabizize bulungi kakiiko nzenze nyini nja kubeerako honorable Nsamba honorable Lulume ne Flavia n'abagabe era tusuubira nti munaku ntono tujja kuba tusobodde okukwata ekiwandiiko kya president nga tukizzeemu line by line letter by letter naye nga kakulemberwa Dr. Lulume Bayiga yakulembedde akakiiko ako nange kwolundiyo nga committee member okatunulamu akakiiko akalala akalimu zaake n'abalala nako tujja kalanga ekiseera nga kituuse omuli baase wakayima sewanyana akaba kirumira abanyeko nako tujja kalanga bekanaba keetagisizza nga n'ekiseera kituuse naye era nga nako twakataddeko okupembeni ne kaweebwa mandate ne wipu wali naye bino wammanga nabyo ne tubisalawo etteeka lino nga bwe liri message yaffe eyinza okuba egenda bakooya tugamba nti twaffe twayitunuulira nga bannayuganda ne tulowooza nti abaalireeta nabo baalitunuuliranga bannayuganda naye Katonda mulungi sipiika wa Parliament omanyi abaganda bagamba wa mwenge gambo bi alisanga ku mwoyo n'olwekyo ekigambo kino ekyamusimattuka n'akyogera kwa byonna byonna ebigezezebwako bubaluwa bwe tulabye nga buwandiikibwa obore n'abalala nga bagezaako okuwuddisa bannayuganda nti baali akakatambi bakakwatamu tebalaga katuufu kuba engeri yokka gye bayinza okutegeeza nti bakakwatamu bobwe kuteekayo akaki akatuufu ate likoodi yaffe wano tuli mu tekinologi akola ki olaba n'okugenda mu paalamenti tukyateekayo wadde olugalo teekayo kafeesi ne bakutegeeza nti woli oba tokola ki toliiwo kati bino si bya luzungu bungi bw'oba ogamba nti kali akatambi kakuwaayiriza gwe waayo
akata wairiza. Echo kubiri, ruachi ku YouTube, neku even UBC, proceedings za parliament yezo, bazi jeyo. Kwanga, bana Uganda, ruachi bazi jeyo. Kwanga tebagala bantu accessing mazima. Nemu Bible bagamba, tia mazima, gali bafula abachi, abedembe. So, obubaka wafeli speaker, tude ya komye wano, yevumbye church. Nti agenda alabe church wetu se, lwachi asose kuchizimbe che wano. Ngatu nalaba basilika, yani wali wetu se rutiko. Chino wani sose wano. Ne, kusala woko kukwe. Wali wensonge nene, nebono genda mu Buganda wano, oyogerede bannaddiini bayo, omu kwomu. Ngatu natwetondera. Wano mu Buganda oyuans omalabichi bisera bya mbulago chovola ba fetu sazeo era njagala tutegere bulungi tetujja kutula mu lukiiko lwa parliament ruona tetujja dukiriza genda mu maso ruona ngata navayo okwogera ku nsonga yokusalawo noku dividinga egwanga lino kabawakanye mwanyi natuyita abaganda nagezaako okudividinga parliamenti nga ajikolachi ajitematema mu kumawanga era ekyo kyennyini kitegeeza no parliament tugenda kubayo bino ebyokufuluma parliament ffe twabimala eyo stage twajibaako nti tujja kwekalakasa tuvewo tugende twabikola luli kubaana ebyo byaggwa kuluno wali ku floor waina okutufacinga abaganda. Kwange nja tunabera tutyanga besituka ngotunulira ngo Muganda songo mbaka wachi wa parliament. Sife twasala huko situense baziteme nga baziteme mbitundu byetuzalibwamu. Sife twachisalawo. Ate gwo musango gwe guli wagwe twaza okubanga tuchikirira abaganda no Buganda abali memwanyi. Nojo norecho kitegeza nti teeka lino we liyimiridde. Tugamba government ya Uganda. Nga mwamazo jira ambaza galubindi eze mwanyi. Mubereba sajja muimirirebo nantogo mulijeyo. Koka se gambo rwalero. Tirineteka ekigendo wa chari vudeko. Echinyusi nomula mwatu agutegede. Gwabade gwa kutagetinga grupu emumu Uganda. Norwecho telicha ali constitution. Constitution yafe. Tetukiriza kola teka kuisa chintu choka. Ngachi echigendero achija kunyigiriza abantu abachi abamu. Nokuwa uyaya ula mbanachi mbana Uganda. So babe nyini bayo nonye chintu chabwe. Okupala pananya kwa president. Ngaloza nti anakolachi. Ana nzire eno yefule jiki. Ti ananaza nziro ya speaker wachi ya President Museveni. Atu dizolupimo. Tife bama wanga. President Yoweri Museveni. Tesomula kumuwa wada katabe. Kamuasa jute. Kuchoto kwetuwa ugerera. Obuta sosola mawanga. Taina kwa wada katabe kamuasa chi jute. Because ye. Nama wanga ya gavaku anyweza family. Ye president mu Africa asoso kubera ne mukazi wenga minister. Mutabani we nga ya commanding amaje. Muganda we nga aliwali alinga simaina buyinza bwayina ne ku siku na alamula buli kimu. Nakwata bakodomi be olaba kati nasabira emikolo gya government ejimu muwalawe. Aina u pastor. Nabe nakuzino simanya prayer breakfast. Yaliyo dee ndi mchachi yao. Nekati ya jesu utuafu na yone ne archbishop mu family. Na archbishop wa family ye wali. Uvoli yao ngatadeko gauni. Mjemba uwe. Lumu ya jana hilo mkisa parliament yeno. Diagoba mwe mizimu. Wajidiri dawa Mungu ya mani. Uwajaduka neja yogere de kwa Mungu. Alamika. Alamika jamulema. Alamika mizimu jako lachi. Gwagenda ne gulumba speaker bepa ne gumwera bizokujjako omuchi omuzindalo Katonda namwogeza amazima ne tukategera era amazima ago geegala zetteeka lyabwe tifu befufululu fu katugende katebe kama wanga kyagala tutaniza president wa Uganda ateka tugereko ngabaganda
nabizemu elsewhere nsobola obiddamu. President wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Eyaddako amudirira ye Jessica Alupo. Speaker wa Uganda Anita Among. Amudirira Thomas Tayebwa. Betugenda muku muba Prime Minister bali bana 1 2 3 4. Asoka ye Nabbanja. Si wa Mbogoyo. Uyu mukazi munyoro. Ayinza okugamba nti jjajjange kuba bajjajja bange abazaala maama wange ba Mbogo. Abo oyo munyoro. Owo amudirira ye Rebecca Kadaga. Oyo Mushoga. Amuddako ye Moses Ali. Bova ku Moses Ali oddayo ere Busoga. Nojjayo nakadama. Seba abo bonna bonna abalupemba abo. Tewasobola kufuna kono omu. Nagenda mu majege. Kamba itire mu maje. Agadumira Commander wa Reserve Force wa Uganda. Ye Jeno Salim Sare. Adumira majege nyini mwenyewe CDF. Ye Muhozi Kainerugaba. Adumira polisi ya Uganda. Ya basi ya Kagaba. Owa makomera ye Byabasaija. Akulira koti ya maji. Katukendemu kachiko kebio kulonda. Yani ali yeyo. Byabakama. Byabakama. You are eh? Ani ali yo? Mushinguzi. Ati ali pressinga kajina. Ani akulira yunura kajina. KCCA ani ali yo kati. Wabadeyo rusa. Wabadeyo chisaka batadeyo. So kakati soko tubulire Mr. President gwe government yo wano we walwanira nokube mundu olambula nayo notunula ku buwanga bw'abantu twakola ki nebenzi jawe wano nebetujja wano mu parliament wano wetutudde by the way NRM eina ababaka asatu oba mu musanvu mu parliament abava mu Buganda balinga asatu musanvu member ba caucus tuinamu omu yeka bwati ava mu Buganda nga yakulira akakiiko ye Sylvia na yebale omubwati batubulire yayo omulala nga ye na yebale eh ani na oyo deputy atena na tunagena mu ba